لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك قسم ولد إن الحمد والنعمة لا إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك mukyalisa ebijanjalo empiso mujja kuba muli awo abasajja bamisiri bajene talubiya mugaife tuli ku kigali maje kino kiki ngeyabwe kuba akasula nekayuza labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أفضل صلوات الله وسلامه وبركاته عليه أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته njagala nga bwoba oddamu talbiya eno nga netusirisa amaloboozi gonna nosigala weka ngaowulira yatuka nziramu bwoba oyogera talbiya singa nsirisa amaloboozi nga nti gwe weka eddoboozi lisigala liri waggulu ntegereka tuddemu labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik inna alhamda والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك wano wetulaga bwensonga bwenti ku muntu mwenga musirika nga mpulira ye yekka kasitangira bwenti bwengojjako labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك nina kusonga sayidi wali oleka olaba embaga kakati bannange hijja nze sigenda kutuula hijja erimu olumiritale kikomando ekyo no kimanya ebintu bya hijja bya kikomando musula mu malungu okuva nga ennaku z'omwezi 8 omwezi ogwa dhul hijja 9 10 11 12 13 zenaku 6 allah akwagala mu ddungu gyo nosula si woteeri bwatu bayagala emikolo gye era oyinza okubuuza tukola kiwano nti allah watwagala mu ddungu twasasudde woteeri zaffe eri zirimu ec mulimu ebinaabiro abaagala awo tabaraka wataala ennaku z'omwezi 8 mwezi gwa dhul hijja hijja kafungula nkete etandika ng'ogenda kumala ennaku 6 mu ddungu nga tosuzeeko mu nju bwe ŋŋa nti erimu olumiritale mba nnimba bwe ŋŋa nti erimu olumiritale mba nkulimbye ennaku 6 osula muki
osula mu ddungu si kusula nobusuuzi ate okola notambula mu ddungu nokola emikolo nogenda egini nokola ejayo nogenda egini nokola ejayo tuli fenna allah waffe tabaraka wataala waadhin fi nnansi bilhajji yatuuka rijala waala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Bana omuganda olugero lwaga nti ekijja omanyi kinyaga bitono. Njagala omuntu agenda okukola hijja ngaategere nti erimu obuzito, si tulowooza nti oli kutuwa eno balite emmere mubibake munankani mu bitanda. Otuyanira ddala entyo nezitonya nozifuwa bwoti wenasimulako wano ewalaba wokka tweyongereyo ewala tutegana nogira bugizi bwoti amaaso negakola ki netugenda ene walla nga tewali bwetaavu kusimula. Ennaku z'omwezi nga 8 tebampadde lubaawo. Ennaku z'omwezi nga 8 ennaku zino muziraba zino mwemuli hijja ziri meka zino 8 9 10 11 12 13 era buli lunaku lulina erinnya. Ani ayinza okumpayo erinnya limu wano? Yaumu arafa yenu wano baluta yaumu arafa lunaku lwaki? Buli lunaku lwolaba lulina erinnya, ate si linnya lyokka n'emikolo egigenda ku lunaku olwo. Nomugenda okumpa amannya wanagambye nti yaumu arafa olwo lubeera lumu mu mwaka ate luba lwa misana teruba nakiro, luba luki lumu mu mwaka. Era kyola hijja kasita omisinga bwoti hijja terimu byakulibwa nga lamanzaani ajja kulibwayo maaso. Kati saa zino ogenda mu lusenyu arafa kukolayo ki? Mbulama hijja yampitako ngenda kuliwa bagikola there and then khalas teribaliwa. Munyongere olunaku gwe lwomanyi lwompa mukono ayam tashriq, ayam tashriq, ayam tashriq. Bino bina kuba wano okujja nga tugenda kukola hijja. Zino ennaku esatu zino omusalo gwo ogulaba gwina amakulu, omusalo gwo ogulaba gwina amakulu. Wegendereza ennyo emisitale osaaga tugende yaumu tarwiya ey'omunaana, yaumu tarwiya olina okukwata amannya ago. Munyongere Idil Adha. Haji talina yidi, haji talina yidi. Ennyama eriwa twagala kulya yidi, haji talya yidi. Aba mu mikolo haji tasiba yaumu arafa. Nze nasiibye yaumu arafa. Abataakoze hijja be basiiba yaumu arafa, abataakoze hijja be balina yidi. Ekijjulo kiruwa twagala kulya lunaku lwa yidi. Ng'oli mu mikolo wakati otonya ntuuyo tonnagimaliriza ng'oli talina yidi tasiiba. Haji tasiba yaumu arafa asobole okufuna amaanyi agakola emikolo, kubanga bw'osiiba onafuwa nakwebaka. Kati haji tasiiba aba mu kabbinkano ka mikolo. Kakati olabye olunaku balita yaumul hajji, olunaku lwa hijja balutani yaumul hajji. Allah alita yaumul hajji al akbaru, olunaku lwa hijja olunene. Yaumul hajji al akbar olunaku lwaki lwa hijja olunene. Naye ate abatagenze mu hijja baluta yaumul idil adha, olunaku lwa idi yaki eyokusala. Abagenze mu mikolo ate lukyukamu era baba ku birala. Mungu yakola hijja eyo gyolaba n'olunaku lwa idi lutuuka ne luyitawo nga totegedde nti na idi, ng'emikolo gikutabudde tabudde. Kaakati bannange
ngenda kusoggola lunaku lumu ku luki ku lumu emikolo gyalwo tanseneyo mutaluya era ezino muzirabe zino eriwe mba nsomesa bahaji mba nennoni ezalangi endala naye tebazimpadde naye njagendera awo yawmutaluya ngenda kusoma ezimeka 8 ngenda kusoma mwezi 8 eyawmutaluya olunaku lwogenda mu lusenyi mina ku lunaku luno ngenda kusoma mwezi 8 nga bukedde ku makya mu hoteri zaffe mwetwasuze ezebbeeyi zewasasula mulimu shawa mulimu ac omukulu alina ekitanda n'omufalisa ate agambikako olumala solati subuhi wetuti tunaaba omubiri netwesumika essuuka zaffe abaami ezigenda okukola emikolo mu malungu netuleeta neniya ey'okuyingira mu mikolo egya hijja kubanga nabbi atugamba salama nti hatta ahlu makka min makka n'abantu ababadde nga hijja basanze bali mu makka munda awo mu makka webaleetere eniya eyingira emikolo toli fenna ngenda kusoma mwezi 8 olumala salati subuhi totubuuza kyayi aluwa nze kumakya nywa kyayi ate bane kino kimanya hijja tuwejjeemu olwannende kyekava kyogeraku wano oyo omwana oyo myaka egyo ngizaala genda onetera emmere oyo yasasudde miliyoni 10 okujjaawo yimuka ogende wegulira emmere yo ani gwotuma zina haki 3 bampereza buweereza lwaki tewazirezi nezikuweereza abaja tibanyigiriza obwala obuto obuli mu hijja oli muwala wange mulamba nkuzaala lwaki ogenda nonetera emmere hijja yakweweereza waba yagadde nakuweereza alhamdulillah naye simutumiriza buli kaseera nze ebiseera ebisinga mu hijja mba amiiri oli nagamba nti wanze eri lumu bajinzijemu oyo omukadde gwe bantadde naye antuma nnyo ate mba enkooyi mumpe lumu endala lwaki otumiriza oba oyagala kutuma boyiwo mugulire tiketi tugende naye bwotulola name tetera mmere tetera kyayi eri buli abantu lwemu yazze kwegerera allah we ensobi endala ekolebwa bahaji kwe kutuuka ku lwezula zamuzamu mufo gyokunywa amazzi ga zamuzamu nga gabwereere nagenda mu supermarket nagula minowota nalikawo zamuzamu mu muzikiti emadiina emakka wasengattaawe wabeera ebipipa bya zamuzamu natamunywa nayitamu nagenda mu supermarket ngaddeyo ku hoteri gyasula nagula minokiki nanywa minowota ensi yonna eyayana kunywa zamuzamu abantu agenda okulaba yavudde emakka amuwa obutondo bubiri bwe buti nasanyuka kyokka natuuse ku luzzi newe onywa lita 10 olunaku teryakunyega allah abanga kutuusiza emadiina makka nywa zamuzamu omubiri gufuwe zamuzamu otuyane zamuzamu minowo tojja musanga nga okomyewo wano waali taliiwo omumalawo maduukaawo waliwo bano bakikiwale mbu typhoid mulimu typhoid agani yagafumbye ago mbu yasoma nnyo oluzungu zamuzamu bamufumba eyo nsobi nnene ey'okuleka zamuzamu wali nga ate nawabwereere okumanya shaitani yatima ye wabwereere ojasangawo obusajja obubangaladesh oburifiringa nga gaweddemu mu bipipa kakeberamu amazzi nga tebaganywa nate manyi gaweddemu nekaddeyo nekatula olina okukawa emirimu guganywa ogamalemu kazeemu amala zamuzamu noleka zamuzamu nogula minobota tesiwangako ku ddalu buli wogenda ku muzikiti nywayo lita zo 3 eza zamuzamu enyumba mwosula ebiyigo biri munda onokunkumula buli wogenda musola goti nywa zamuzamu buli wogenda musola nywa zamuzamu oliti zisola 5 niyo osanga oli ate ayogera oluzungu ennaku z'omwezi 8 yawmu tarwiya erinnya lyalwo lwatumira yawmu tarwiya edda abantu bajjanga ne basomba zamuzamu omujja emakka bamutwale mu malungu gye bagenda okumala ennaku ennyingi malungu nga teri mazzi kati nga bagenda ne basonda zamuzamu bamuleeta eno bagenda kulwayo
yawumu tarwiya lwe lunaku lwe tusimbula ku makya baasi zaffe nga zijja kuliko akagambo Uganda, Tanzania, tolinye taliko akagambo kewammwe nga tuzituulira ebiseera ebisinga baga nti abakyala yebasooka leka kuwalaza mpaka babagee nti abakyala basooke topapa niyo osanga omusajja omukulu ali mu bakazi muli abulidde mu jiribaabu z'abakyala ngaoyagala kuyingira baasi zijja tumalawo bali bali mu ofiisi abakola ku kya baasi bakimanyi nti Uganda yaleese abantu 8 beetaga baasi bwezita okuggwaawo notuka nokugenda mu baasi ngaoyimiridde nze sibikola ebyo linda era ojja kulaba nga baasi ezisembayo ejja mulimu n'abantu 3-4 naye bagino erina okujja namba mulimu abantu 3-4 kubanga erina okubamalawo wuliriza nnyo eyakututte kyagamba eyakukulembedde mu safari ya hijja abamu basubirawo baki bweba hijja egenda kufa bane tukoze tutya tugende mangu terina gyegenda kufiira waga nti baasi ezo yabakyala tugenda wali kusimba mu lukono oti simba egiya bwoti yabakyala tujja kufuna naffe abaami ezitutwala mwenna mulina okuggwawa terajja sigala ne bwosigala woogu balina okuleeta nalabako omukyala yasigalawo bwomu baasi nebagikubira nebaweereza baasi endala namba yonna nga baasi bwogimanyi nebamuteekamu bwogu nemutwala ogu kulwaki ogyo mirimu gyabali obasasula bateekeddwa okutwala mu bifo okola emikolo tuba tuyawo nga baseze wow tizigiddemu bwomu bagireese tuli fenna kumakya yawumu tarwiya tugenda mu lusenyi bayita mina bayita yani mina wegendereze nnyo ku kigambo kino mina togumiza abamu bagenda nebagumiza nti minna kibeera mina oba muna mina oba muna kubanga owulira bajjajja baffe awo netugende minna bwetwatuuka minna anyumya kubanga omubaka sallallahu alaihi wasallam ye yayitawo mina ate nga omubaka sallallahu alaihi wasallam ekiki ekyo kiba kikulembera byonna bwekivaako ogenda kukyaba Yudaaya era sola sikiziganya muntu agamba nti tugenda Mekka ate Allah ayitayo Makka lwaki oyitayo Mekka mu Qur'ani ayitayo Makka omubaka sallallahu alaihi wasallam ayitayo Makka lwaki nkopa abalabi b'obusiraamu Medina Madina Makka tokkirizanga kubuzaabuza tugenda mu lusenyi bayitani mina oba muna mina yenkambi bahaji mwe bagumba bati nga bali webaseega oba webapakinga okusinzira okugenda nga okukola emikolo gyonna mina ddungu kyererezi lusenyi mulimu enjazi mulimu ensozi mulimu omusenyu mulimu ebikko n'omusana tereketya tulifena era bwetuuka emina bino byokwoza nze najja ne museka muzaata tebikola bakwata ogufonga guno weguti nga gutenti abakyala bavudde e Uganda eyo tenti yammwe ne bayingira omwo ne bafuna n'ogufo bweguti ogulala gutenti abaami bonna bavudde e Uganda eyo tenti yammwe tenti ezi mu tenti omwo munda twebakamu kikomando bakuba kasipesi nga kakumala bumazinga webaso bwolannamye bwoti so sikugira bwoti ate kanebako bwenti ate kantekeno okugulu eno bogira ku munno webakamu kisirikale oti oti ojawo buki kubanga eri gavumenti ya Saudi Arabia bwemanya nti Uganda ereta abantu 8 ngegenda ngekola tent abakyala baliko omeka nti webati nga bapima abakyala bagiko 4 nga bapima obuntu obwo bwebuti 10,000 semerega nti mulimu olumilitale era wogirira bwoti omukono munaga nti wenzikyako omukono nzisebake bakuba kapolotiko bwekati
katono ojawo obugi tuli fenna fe abaami tuli musuuka zaffe biri seka mukisa teyazireese zandibadde zina okubaawo wano esuuka meka mina edda bagendangawo tewali tenti naye kati batirawo bitenti okukendeza ku musana awo allah watwagala emina haja akolerayo mikolo ki egya hijja otuyingidde hijja emina haji akolerayo mikolo ki egya hijja sagala ansa njagala bwongo obwo bwetutuuka mu lusenyi mina tusalirayo eswala nga tuzisalako laka 2 okujjako magaribi ne dhuhuri tugisalako naye tetuzigatta kansale dhuhuri yange naswiri nzimale lumu osala dhuhuri laka 2 notuula nolinda ojja kusala ne aswiri laka meka 2 osale magaribi 3 olinde osale ne isha laka 2 mu katundu ako wogenda otuula oteekeddwa okulabika ennyo ng'oli mu adhkar okutendeza allah okusoma quran okutiriza okusala sunna istigifaaru tauba so sikudda mu mboozi sikudda muki mu mboozi yitiriza nnyo istigifaaru oba tolina amazambi tewali buzibu oyinza ozireka tauba kusoma quran kusoma adhkari ziyitiriza kusala sunna so sikudda mu mboozi overside kinva masaka olwono yakuliranye wano okulayo mulimu kintunda tails nze ndi mubusomesa naebyo birimu sente obusomesa ebyo lwakitudda mu byaffe ebyokusuuba olwo emboozi negwa amakerenda nze nsuula tails nzijja japani nenzijja nankandi ne wazze kunywa busuubuzi wano nam wewale nnyenyi emboozi zino ennaku oziraba zino togenda kudda ezifuna mu bulamu bwo zino nebbeeyi yazo ebifo byolimu bitukuvu almashairi almuqaddasa ebifo sharia byegulumiza oza sharia emalaga gulumiza almashairi almuqaddasa ebifo sharia byekolaki byegulumiza muli waman yuadhim sha'aira llahi fainaha min taqwa alqulub omuntu agulumiza amateeka ga allah kiraga nti alina takwa ku mutima ogamba nti wano bannange wetuli kino ekitakatukuvu wano tulina okubawo ekitiibwa sikumalaga nyuya gaboozibozi nga bwe mugenze kusuubula eyo mu mirimu gyammwe mwakeedi nedda olina okugulumiza ekifo mwokolaki mwoli kino ekifo kikulu takatukuvu oyo emina ekikulu ekiri ennyo emina kubula okubulira mu lusenyi lw'emina nam atemye alwawo kantu katono nnyo bwe kati emina oba maze okubula ate ekireetera abantu abasinga okubulira eyo be bagezi enze nagenda dde China mbulaki nagendako ne London nintambula bwomu mu kibuga nga saabula mbula bikinze allahu akbar abo be babula abo lwaki ono yefudde omunnakyalo banne babeera wabeera zijja kubula banne babeera wakolaki naye bano bakagezi munywa abo bebabula kati wefulire omugezi ne wano wenyini e Uganda abafere babba nnyo abagezi osinga omusiru kubanga omusiru yeebuuza nti wange waliwo ddiru gye baleese bange nfunako akakadde nabuuza kuono noli paka waga ti abo bafere naye omugezi aga nti ye mugamba eddiru yange agibbe ng'asirika ng'ateekayo 5 bwafuna akakadde bagenda omugamba nti badde bafere nga bamumaze omugezi abulira bebasinga okubula aganze natambula dda nengenda zensubula China mbulaki abulira muziti gwa nabbi abulira muziti gwa nabbi e Madina sallallahu alaihi wasallam anonyenya omutwe munda yagenze kusala magaribi navayo ku subuhi nga yabulidde muzikiti oba osaaga abula naye nga tunazisula nga akooye kutambula
eno safari ya hijja ndala nnyo, si bye biri bye tubeeramu byakatemba. Tuli fenna mu muzikiti munda obuliramu, kubanga omuzikiti gwa Nabbi sallallahu alaihi wasallam n'ogw'e Madina, omuzikiti n'ogw'e Makka, ekireeta okubula kiri eki. Kati agenda nayingirira mu muzikiti kwogwo omulyango nga azze kusaala, kati okuba gifaanagana n'afulumira mu gweri, jjukira munene, n'afulumira mu gweri ng'alabira wawe wamu, n'atandika okunoonya ebasula, naye nga yayingiridde kibuye, kakati ate ali ku kulokotawa gye yafulumidde yanoonyeza. Ayinza okulaba ebasula oyo ali sayidi ndala yayingiridde walala, naye olwokuba bifaanaganya alowooza bye bimu, ng'alyoka atambulira essaawa 12. Kyobulaba kuliko ennamba, olina okwegendereza ennamba. Nayingidde mu namba 17, bweba nfunyemu obuzibu nina kunoonya namba 17 wentandikira. So se nze natambula dda, nanti abagezi abo bakikiwali basinga okubula. Ate bamama bankuza emyaka, bataata bankuza emyaka tebabula. Yanyweza wanaati nsimuta abamulaba baluza mu nnakyalo, kumbe yewala kola ki. Kati Mina afaanagana, tenti zonna zifaanagana. Tenti zonna zikola ki? Muyingira Mina ne bavuga emmoroka, ne muli dakiika 3 dakiika 4 muli mu mmoroka etambula, ne muli mu Mina munda. Emmoroka weddukira dakiika 3 nga muli mu Mina munda, muli mu kyalo ky'Emina, mulaba bulabi tenti zifaanagana. Nobuza tulagawa kyanti tenti gye batuwaire tetunagituukako eyaffe, ezo z'abalala. Naye kye baakola otwanguyiza, baddira tenti zaffe ne baziraniganya nga geography bwafaanagana. Rwanda, Burundi, Tanzania, Kenya, Uganda, Malawi, ng'ensi era bwewulira Oluswayiri manya otuuseeka, kubanga boogera Oluswayiri batuliraanye. Toyinza ga nti Uganda eri wano eno China, bisemberegana nenneeyisa yennyini eyawukana. Omuchina bajjula emmere ate beewunya bubi, banawangala bati era balina bateeka ne Bajapani bannaabwe basobola okulya ebintu byabwe ebiwunya. Kati oba obuze n'olengera fulaaga eya Tanzania abo bimanyi, wali batabimanyi nako wadde, oba eya Rwanda oba Burundi manya nti kwendabye Burundi oyo tulina kuba tuli around. Baliranaganyisa nga bwe zigenda ziranigana mu kikula zaazo mu maapu bweziti bweziba kuli tetulira na Nigeria, era Nigeria bayitako nga bali eri ne Senegal eri awo ne Chad eri wali, nabo ne balyoka bayombera eyo ne beekuba emmuumi zaabwe. Ffe tuli bakkakkamu, bali bantu bakipangulukufu. Akati Mina ali tekiniko, ate jjukira Mina makaago ogenda kulwawo, ogenda kukola ki? Kulwawo. Tuteekeddwa okuba nga weegenderezaawo. Tolowooza nti ate olwokuba ogenda kulwawo n'otulanga butuuzi mu tenti bwoti, ojja kwetaaga okufuna ku wuzu osaale, ogololemu ku magulu, ofulumeko mu tenti. Naye bw'omala ofuluma bwoti, Mina yakula bw'ofuluma bwoti mu tenti n'otambula banga ebyokusaaga, ati bw'otukanga eri n'okyuka nga zonna zifaanagana, zonna nga zifaanagana. Oba eyaffe yeruwa kubako bufulaaga, bageza kuteekako bufulaaga n'ebigambo nti Uganda, Rwanda, bitera okubaako. Naye olusi twala abantu ng'olusi ne ku ssomero ate teyagendayo. Awulidde oyo Mina awe tugenda osula ngenda kusoma ezi 8 mpaka enkeera ngenda kusoma ezi meka 9 ku yaumu Arafa. Kaakati awo we wali ekinyusi kya hijja, kubanga Nabbi atugamba sallallahu alaihi wasallam nti alhajju Arafa, kye bayita okukola hijja kugenda mu lusenyi luno ku yaumu Arafa. Enkeera ku makya salatu subuhi olugimala tutubuuza kyayaluwa, nagge ebintu bya kikomando. Kyayaluwa olumala subuhi basi zaffe nga zijja Emina we twasuze. Abakyala basuka balinye topapa basi eyinza okukeerewa niziyingira sawa 2-3 nye ez'okumakya, basi sirina tukimawo, hijja erabika egenda kufa. Bannange sente zange hijja terina gyegenda kufa, kyali mu time.
oba tutambulewo tukoze tutya ne bana batulete tebanyina luwarabu mugambo oyo omuwarabu atuwe baasi kati gwe lwogere oba tetulumanyi tobuguma buguma bwataddemu bwesigwa akutwale yasinga okwagala okukuwa saavisi ezisembayo okubanga nungi alimwa bulemwa ku makyange ennaku z'omwezi 9 yomu arafa tetusiiba sibe twagambye kubanga haji tasiiba arafa bana batakoze hija ebasiiba basi yaffe zigenda tujjawo zitutwale mu lusenyi olulala baita arafa luno si lunene lulwadde si lunene luki lulwadde gyetugenda okusiiba mu lusenyi mu musana pereketya amazzi ganywe emakka olina okulya obulungi n'okunywa obulungi kubanga lwaki ogenda kuwangalira mu bulamu obubi ng'okola nnyo owumula kitono kati ogattako n'okulya obubi ojja tulwalako kati kkiriza owangalire mu bulamu obukaluba n'okukola ennyo ng'owumula kitono kookulya kubere kuki kulungi kubanga ate n'okulya bwololekako nga kubi olwadde olina okulya apo buli kanaku meloni eryenvu kyobola olina okukwata miliyoni 2 n'ozisawali zakulya buli kulya kubanga olina kulya bulungi nyala kusevinga busente bwange nzireyo nabwo mbugulemu kadde abo baziyampa obusente bwokulya njala busevinga ngulemu jiribabu okakana ali ku drip babutadde ku chupa kubanga okutuyana oba otuyana nnyo kiba kitegeeza olina okulipulesinga amazzi sibe kiri amazzi ganyo bagawyokyanywa kubanga mutuuka time nga amazzi gali awo naye nga tegayokya gabuguma gwegayiweeyo wano wegafurume ogalaba gafuluma gati gweyiwayo gafulume wano gweyiwayo era omwaka ogwedde twafira omukyala bambi yali ava Masaka amazzi gamugwamu naye aga amazzi gayokya bwengayiwayo mpulira bubi temumpa tuli mu ddungu ebintu bya Mungu hijja bwatu Allah bwe yagikola friji kweziri amazzi gaganya okunyogoga olinga ne bwakuwa dola omutwalo omulamba nti netera akacupa ka minoni wota bwekati nga ganyogoga yona gyokajja omusajja nanga nti bannange eduniya eno sente zange nzirina niraba amazzi genywa tesobola kungasa tuli fenna amazzi wadde byokya gwekola ki okusinga otukalako omukyala yatukalako bagenda okugira batekeko amazzi nankani nagwamu omukka ga amazzi gamuweddemu ate yali akuze mu myaka Allah namutwalako ku kiro kino lunaku luno mu lusenyi lwa Arafa gye yagendera Allah amusaasire nywa amazzi lya bulungi leka kusevinga sente bakola nkole tunakola endala abakyala basinga okwagala okusevinga bawezi yamuwa agulemu ente tuli fenna tugenze mu lusenyi lwe bayitani tugenze Arafa awo wonna talibiya yaffe lwe tulinnya mu basi be papa labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak buli agenda okukola hijja essaawa zino eyedduwa erina kubanga eri wano kubanga yedduwa emikolo gyonna kwe gitudde giti yedduwa emikolo kwe gikoze eki yalayini 2 niyo osanga oli nga akyagitankana gituulirire oba mukasonda awo ogiyimbe emirundi 8 tulabe wenegana okuyingira bwa tugenze wa tutula mu baasi zaffe bwe tutyo nga tulimu ebyo
baasi tudda abantu bavuga baasi dereva avuga eri mu jaamu edduka eyingidde ttano eyingidde wa fetubera ku labbayika tubeera kuki labbayika tekigana kugambako ku muno oba sembirako eri wetugenda maaso alhamda wanemata ogundi omugamba tule bulungi oyo labbayika allahumma labbayika la wafunye kokulya gwe kankwe kange ina alhamda wanemata tekigana ibada etambula nga naffe wetuli so sinze ndeka ndi nankani zange ibada zange sagala kuja okwogera nange tukulegana ne bannaffe nga naye wezikolaki mugambe leero eva twala kunkumula leriva mugemu ayimire twala kunkumula netalibya wekolaki kaka tugenze mu lusenyi lwe bayitaani eyo ewali hijja lusenyi lwagagavu mu lusenyi wa arafa haji ayinayo mirimo ki egya hijja gyakolerayo mikolo ki egya hijja haji gyakolera mu lusenyi luno ayina emikolo egi ebiri omukolo ogusooka wali okutuba gibajja otusomera otuula nowuliza kutuba eyo teba nene ndakika nga 3-4 kutuba bweggwa nga tugenda ku mukolo kafungula nkete alwuqufu fil arafa okuyimirira mu lusenyi wa arafa nosaba mubeera bwoti kuyimirira mu lusenywani tuyimirira buyimirizi bwatyo allah bwayagalawo olwo nno tujja kutuuka mu arafa tusale sola yaffe eya dhuhuri ngaetuuse ne asiri jamaan wa kasra nga tuzigasse raka 2 dhuhuri netugiteeka wali ne raka 2 asiri netugiteeka wali netufuna kutuba yaffe olwo ogenda kusoma edduwa okuva ku ssaawa 7 mpaka ku magaribi wano nsima wakakadde teriyinza kusoma dduwa kuweza ssaawa era ogezo bimpeddeko maze zibizadde nsaba allah bimaze okusoma edduwa okuva ku solati dhuhuri ssaawa 7 paka kumaki ku magaribi ako konna akadde kadduwa wabula kikkirizibwa okukowa okuyimirira n'otuulamu anti kyaliyo gimanyi teringa mutayimbwa nti bagamba kino embeera bwegira oba olyenzera obutayimirira ddala nga mukosefu mukadde naye watoli mukosefu tolina kikuluma oteekedde okukakasa nti ebitundutundu 7 ku buli 100 mu dduwayo wadde okoze eki oyimiridde tubawo nedduwa ezajjama sheekhu waffe natukulemberamu netuwanika netuna mukibula amin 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 oyinza okwogera amin okumala dakika 4 abakozi ne batuulamu nga sheekhi yatwala eri akalakata edduwa netubeerawo nedduwa ezekinoomu nebaga nti kati buli mwafuna akafo yegayire munguwe lumu nawafuna tuli musenyu jjukira lumu nawafuna akasenyuke wabbali mu lulimi lwomanyi kubanga zonna ennimi ani yazitonda taziwulira sabantu bagenda newunyisa njagala yaluwarabu olulugwa lani yalukola kyogaa bwegera mu lulugwa atakuwulira olulimi lwosinga okumanya muba omunyonyolera ebizibu byowakuwulira oye yalukola byonna biwulira tusoma eddwa za miteeko emeka eyawamu nekiki naye ekinoomu yesesa aba yakagiramu bwati dakika nga 5-8 maze dakika nga ntono bakuwadde sawa ntinze nkoye ebyange byensaba biweddeyo abamu tebanyi kusaba bamugambye saba ali mukukolimira bajjabe mujja wange oyo mungu amuzikirize tamanyi kusaba eddwa tekkirizibwa lwaki osabira muno okuzikirira abaami alina bavuganyirabo mu bizinesi oba ku mulimu ayagala bagobe gundi bamugobe ku mulimu aviire ataganya agwe sente zimugwe ezo sidduwa era kyola buli yonna buli omu gyoyitira balina obasomesa butabe basaba butabe bakolaki ebasaba ebyokusaba tubana bingi niyo oluusi olwokuba nti ebititubisengese
waliwo time wetuka nasabira abaana, waliwo time wetuka nokusabira mukyalawo oba bbaawo, waliwo wetuka nosabira abafuba abaafa, waliwo wetuka niwesabira gwe kenyini ejjana, time wetuka notanga okukola tauba amazambi goguddemu awo obisengeka naye bwogera bugize oti ntosabe tesobola era ogira boti mumaze arafa olusenyi lwa arafa tusiibe eyo amazzi bwe gayingirawo gati naye nga gayokya gwenywa emmere bagireeta bati birya ebiyigo bibaawo wali tuli fenna ekintu ekiri tekiniko mu lusenyi wa arafa tokkirizibwa kuva mu arafa nga magalibi tennatuuka aye togisaaliramu ekyo kitawanya nnyo abantu tokkirizibwa kuva mu arafa nga magalibi tennakola ki naye togisaala kizira kakati olwo tuli mu arafa magalibi etuuse akadekeddwa kati obudde tumaze khalasi arafa tumumaze tulinda baasi saawa emu 2 3 4 baasi nga tezijja tetunasala magalibi saawa 5 zakiro tetunasala magalibi tosaala eyakulagira eswala ate yagganya okusalira bano batulimbalimba bama muje tusaale kati bahaja abamu ngaayita bannawo nga bakola strike nga bakola kakiriki wali nga basala magalibi kyokka ekampala tazisaala ekampala bamukunoonya kiki sente zimuyitako baasi niwe bajjawo okusaba mukaaga gwakiro tusala magalibi neisha mu arafa baasi esobola okukeerewa olwaki traffic jam goza bazze okukola hijja oli omu tulina miliyoni 6 ez'abantu jama na magalibi neisha tulina gye tugenda obisaalira mu maaso tosaala wuliriza nnyo mukama we yakulembedde kyakugamba kyoba okola so sikwefulamu omuyivu w'eddiini wabisoma obimanyi ebyeddiini gwe kati ze nerijja kuya medisini abayi zitandika okulijja ku medisini bimanyi sibisomangako naye lwaki ebyeddiini tubyekubako enyo ekifuba nze ekyo nkiganya ekyo okigana wabisoma akugambye mukugu ako katawanya nnyo bahaaji esinga obaletera obuzibu ze baasi zaffe okeerewa ate nga olubeerera baasi zikeerewa ku bantu bonna n'abanigeria n'abazungu nga bali awo baasi yawe tennajja bano bannayuganda batukulembedde baba bawuliziganye ne baddereeva ku masimu mutuuseewa tuli mukafo bwe kati naye jamu asibye tulina miliyoni 6 ez'abantu ate ne kano kanka babulire eri mu ofiisi nga bategeka hijja ffe tebatulwako balwa ku nigeria balwa ku misiri lwaki ffe tulina bantu alina emitwalo 12 egiva e nigeria nga adda ku lunaana alina otegekera giri emitwalo 12 givaawa niwobeera gwe nga gwe batadde mu ofiisi eyo ogatuteseze gino emitwalo 12 bano olunaana amateeka aganayisibwa wano gajja kuba ne bali bantu balina bantu tebalina kiki era singa uganda tegenda mu hijja tebasalwa tebamanya nakumanya nti emwazi naye singa nigeria tejja kirabika kubanga emitwalo 12 wegiva 7 ffe tebategana kuteesa mu miitingi uganda ate nno baffe kale ate wetugenda kuba naffe ab'e rwanda 13 kati sala ogende e burundi 2 4 era kyolava baga nti mumugende e uganda gye bamufunira visa abo bajja eno tutekeyo embasi tusasule abakozi teri bantu mugende mufunirewa uganda bajja wano bafunira visa zaabwe za hijja teri bantu embasi nga bwogimanyi sente nyingi ogiyimirizaawo kati ffe tebatuteeseza tebatutetegana tebateesa nebyo bitukosa basi zaffe nezikiriwa lw'ebintu ngaebyo ku magalibi simanyi nakumanya bannange bino ebintu bino nga bobeerawo bikubye wano olina obisoma emirundi nga 8 ngaonookola hijja ekitono ennyo nobisoma emirundi ngaemeka nga 8 ofune theory omutuufu ku magalibi wetusimbula okuva wano tugenda mu kyalo kye bayita muzidalifa bayisebe batya muzidalifa
kyalo, Muzdalifa kyalo, dungu ddene kyererezi. Haji Allah yagalawo haji we wabalaga, Allah wayagala haji we wabakolaki, wabalaga. Tuyinza okuvaawo sawa 2 mu Arafa, esawa zaawukana okusinzira ku baasi yammwe. Emuyinza ovaawo 6 ogw'ekiro, tolina buzibu na swala, nga batuvuga nga batuyingiza mu lusenyu lwawa lwa Muzdalifa, nga baasi etujjamu nga etuyiwa mu ddungu, tukumyewo mu ddungu egeini nga tusala swala. Muzdalifa tugenda kukolerawo mirimu ki? Tulinawo emirimu 3. Omulimu ogusooka al-maghrib wal-isha. Oluva mu baasi bwe tuti mulina wuzu ebiyigo 2 mwangu tusali maghrib ne isha, ziyinza okuba ziri saa 9 gwa kiro. Tekina kyekikosa hijja totya. Tuli fenna olwono tugenda mu lunaku lwa 10. Naye kankubuzeyo ekibuuzo, okuva wano ona tosula nko muki mu nyumba ate tonaabangako, tokolanga ki? Bwe nabagambye nti hijja erimu olumilitale ne munsekerera, otuuyana ne zikala ne webaka ne zikalira kuli n'ozisuza n'enkya n'otuyana, tonaabangako, tosula nko muki, osula mu malungu. Kati tuvudde wano tuzze wano tuli ku lunaku lwa 10. Bwetuuka mu lusenyu Muzdalifa tukolewo emirimu emeka? 3. Ogusooka al-maghrib wal-isha nga tuzisala nga tuziteeka wali. Ogwokubiri nga tulonda obuyinja. Olwo hijja etandise okukula, laba nno etandise okukola ki? Nga tulonda obuyinja 10. Tugenda kukozesa obuyinja 7 naye twetaaga 10. Ku lwaki osobola okuba miss. Miss kyeki mu Luganda? Oyinza obutateeba n'okuba bbali. Kati olina okubamu naye kiseesi obuyinja 3. Tugenda kukozesa obuyinja 7 naye londa 10. Mbuyise buyinja si mayinja, kubanga bubeera mu saizi ya bijanjaalo oba kasooli oba ebinyeebwa, babita jamarat, so si hajar. Hajar yejjinja eryenkana omukono guno, ate aljamru oba jamarat bwa buki, hasayat, butono we buti, nga noba kakubye munno tekamukosa. Naye ojja kulaba ye abaleeta eriringa ki, ekikonde kino. Omulimu ogw'okwetulonda obuki, tubeera mu musenyu, ogira bugizi bwoti omusenyu bwoti n'olundamu obuyinja bwo. Oluusi kano akacupa kaminowota munyweredde muba obusuula. Eyo no gye tuli mu ddungu teri zamuzamu. Zamuzamu abeera Makka na Madina ku muzikiti. Fe tuli mu ddungu kati, tuli wala nnyo n'ekibuga Makka, twagenze mu ddungu. Tuli fenna tumaze okusala Magribi ne Isha, tulonze obuyinja bwaffe mu 10, tuwumuddemu. Awo nno okakasiza hijja, twebaka mu musenyu gwennyini live, tewali tenti, tewali kantu konna wadde kapeti. Naye olwokuba nti omaze ennaku nnyingi towummula, abanga ali eka omaze ennaku nnyingi tokola ki, oli mu mikolo obanga ali eka, era buli omu agira bugiza ati naasiku otulo oyinza muga nti wezuuka tugende, nkyawumuddemu mu musenyu. Tuli fenna egyo emirimu emeka? 3. Tulonze amayinja, tusadde Magribi ne Isha, netulonda amayinja n'okuwummula. Ogwo nagwo mulimu. Ekituwummuza muyinza tutuukawo saa 9 ogw'ekiro nga mugenda kuwummulamu katono. Ekituwummuza kyekiki? Enkya tugenda kukafungula nkete wa mikolo, olina okwebakamu okendeze ku tulo n'obukowu. Kakati obudde budde ku bunnaabwo, tugende ngenda kusoma ezi 10. Enda kusoma ezi mmeka? 10. Ansiimule wano kubanga enda kusoma ezi 10 emirimu mingi. Tujja kukazina tusala byonna kamale kano. Enda kusoma ezi 10, tulina emikolo gino tekisula. Ogusooka Jamarat, ekyo kiba kiwaji.
ogwokubiri awaafu wetula nyumba yaka tigayo emaka wetula kaaba ogwokusatu safa ogwokuna enviiri ogwokutaano ebisolo amalika kakati jukira twagende nti haji talina kiki talina yidi eyo yemirimu gyalina okukola kunaku lwa yidi egyagikola kunaku lwaki lwa yidi tegiri mu kifo kimu nga boga nti kantule wano mbikolere wano ku laptop giri mu byalo byanjawulo tusuzeewa muzidalifa bwe tuva e muzidalifa awo tukubawo kigere netuseegwa kilomita zaffe nga 5 netukwewala ekiwaji namba 1 ekiwaji kino jamarat ekiwaji netukikasukirira obuyinja 7 netuseegwa kilomita endala 4 netujja emaka ku kaaba netutula kaaba emirundi gyaffe 7 netumala koolwo netugenda ku safa ne marwa emirundi 7 koolwo netumala netusalako enviiri era haji yenna nakola hijja katalina kusala nviiri omuntu aguleke guwummulemu kubanga tusala kajirita kalinga boolaba wano omwami ate wetulina n'okusala ebisolo tulina n'okukolaki naye ennaku ezi tonaabangako tosulanako muki munju otuyana bwe zikala era ku lunaku lw'10 olaba abantu nga bagubye allah kyaga nti thumma liyakudhu tafathahum abantu banabeko era yino gye nakubye ogenda kukkirizibwa okuddayo okunaaba otya kasosala enviiri thumma liyakudhu tafathahum banabeki eko era yini eno olwo omuteeko oba feezi namba 1 eya hijja ewedde bise mu bufunzi nga tuddako mu woteeri emakka ng'ojjamu essuuka zino zigubye wenotulanga katulume wenogubye waliwo bana bakyala nga byuti ebeera nnyo mu makeup oyinza oba tunavuga kino kiki banna yenna amaze ennaku tanaaba byuti yonna yadduka dda anti ya makeup gwatinankaniwa tiri fenna kikirizibwa okweyiwako ku mazzi nga tuliyo mikolo tiri fenna kirizibwa okweyiwako ku tuzzi bugumu ebiyigo bibaawo nogerako mu bikigo nogerako noweyiwako ku tuzzi naye esabuuni kyangwe then mpa ekizigo kyange haramu era hijja oba ogisi tokkirizibwa era ekyankubiza layini eno feezi namba 1 eya hijja wekoma netunaaba netukyusa netujjamu engoye ezo netuzisa wali netuddayo mu ddungu egaini netumala ennaku zino luno olw'10 lwetufunamu kaweerero netujjamu engoye nowebakako ne munju kubanga tuyinza okumala emikolo nga ku dhuhuri nogendako mu woteri newebaka naye kwaswiri ne magaribi ddayo olina sulawa mina mu ddungu omala ennaku ziriwa zenaku 6 nyonyoddeko 3 ate mu supiidi tugenda kusaala nziramu hijja ezimbibwa ku sabru obugumiikiriza era wotegerera nti hijja ezimbibwa ku bugumiikiriza butandikira Ntebe ojja tuuka Entebe nga waliwo abantu nga 1000 onoonye bwogenda nabo tobalaba bakubuuza passport yo netiketi biriwa tobirina watugambye ogenda Makka passport netiketi bira sirina kati olagawo lwaki haji tabala na passport na tiketi nze nkoze mpereza bahaji emyaka 14 njogeza experience haji tebamuwa passport na tiketi babyerabiraka mu nyumba kati wagenda nobewo omukadde bino biraba maama bino nti ebiri bibiri nti ebikuume nnyo ng'agenda biteeka mu ddolowa nga asibawo nga ebisuuzi abyambala mu bulago ajja nabisumuluzo ku kisaawe
mama passport yo ne ticket biriwa sibimanyi bino webiti byetukugamba bino ebyo nabisibyo nakasumuzo nabikumye bulungi akasumuzo kalaba birika mu nyumba enyonyi eri wali egenda kukolaki naye bakutenda okujjawo nga mulimu amajini oba mulina amajini negabigenda negabireeta naye mba omuntu alinye boda simanyi taxi simanyi kyagenda bikime naye oba avuga emmotoka nga zampaka muba out. Kati federation etwala abantu emakka nesalawo haji passport ne ticket tubimuwa atuuse wali kakati fe twatambula dda batufuula abasiru passport yange lwaki tibagimpa nze nsuubudde ensi yonna ntuuseeyo twakisalawo lumu haji passport ye ticket ye kasitatuka ku airport genda olinye ennyonyi kubanga essente zigenda okweyongeramu nga yabireseeko zimanyigo essente zeyongeramu bweyongeza ate nga umanyi sente zaffe zakunyiga buki bunyizi. Kati hijja eraga nnyo swabulu ogenda mu bantu bangi abamu bavumi abalala kufuma mu lulimi lwabwe nga tobitegeera naye ngaolaba nti anvuma faman hajja albaita awa etamara si yeeyo alhajju ashhuru maalumat faman farada fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi lhajji bwoba osazeho okugenda kukola hijja teri kwonoona teri kuyomba teri kukayana oba bakutomedde bakulinnye bakusindise khalas gumikiriza. Twogeddeko ennaku meka feeza esooka eya hijja ekoma wano abakyala balina embeera zaabwe bo bambi tayinza kwambala lugoyi lumu nnaku 2-3 tasobola fe tukisobola fe tukolaki tukisobola weewale nnyo okutambula n'obugugu mu nnaku zino 8 9 10 11 12 13 weewale nnyo okutambula n'obugugu mu malungu. Lwaki akagugu ako kotambudde nako mu ddungu nze nina okyusa engoye nze nina saagala kuzanyirwako nze ndinanka niri mukazi muyonjo nnyo katuuka mutambula kilomita 5 nga kalimu kilo 3 nekafuuka nga kalimu 2 olw'obukowu akagugu kano nkooye nakakasuka yennyini. Bino mbibagambisa experience ya myaka 10 n'emeka 14 nga ndaba abalamazi nakesuulira nomugaa nti ate ebirimu nagula ebirala ate mu maduuka biweddeyo akooye banani hijja togisomye togeza nogaa abantu nasomye hijja togeza nogaa abantu nti hijja nagikoze eki wabula bagambe batuyitiddemu awo. subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka labbaik allahumma labbaik eridoboozi terimala labbaik la sharika laka labbaik inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika lak zimba sinze eddoboozi ate ndyo labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik inna alhamda wanni'mata laka walmulk la sharika lak